Yeah, tujja kuba the orange button to start. Yep. Nange nsanyusa okubalaba kuddamu okufasinkana wamu ne munnamateeka munnange bamuyita Abwang Richardson, amanya gange bampita Ssentongo Ebo, nga ffe bannamateeka b'omwami Moses Sali Bebekul mu nsonga eno. Briefly ebivuddeyo mu kooti nga bwe nzize nga mbagamba nti ffe omulimu ogwange oba ogwaffe twemulugunya oba tubeera ba complainants, then state ne taking in charge ne prosecutinga. Weewaawo nga ekozesa okuwabulwa kwaffe n'okuwabulwa kw'omulamuzi kye twali twasaba kooti mu nsonga eno, weewaawo emaze n'ekigrantinga tweyongereyo. Sebo. Wakasange akira enganga esula wabweru. Omukulu ali represented bannamateeka era abatendeke, nze n'omwami ono, so omuntu ng'ali represented kiyinza obutamwetaagisa kujja mu kooti. Omukulu abakola ku Sanyuka TV baagala kumanya kooti eddamu ddi kubanga basomye ekiwandiiko ky'abakozi. It is the evidence of the Detective AIP Balino Wasariki that he has been informed by Moses Ali, alias Bebeku, that he very believes the information to be true, that between December 2017 and December 2024 in Kampala district, the respondents without authorization are not in the best interest of Moses Ali, alias Bebeku, the complainant. The respondent distributed or made available to the public the complainant's musical videos on the suspect's YouTube in such a way that the members of the public may access it individually at their chosen time. Further, that the respondent did broadcast the same on NTV Uganda, thereby making it available to the public to view, and that he further directly or indirectly distributed musical video performances and made them available to the public to extract hard copies, hence the prayer to access, inspect, retrieve, examine, analyze the contents in the above 15 links to aid investigation and determine whether the videos were uploaded on the YouTube channels, to ascertain the total number of views, comments, and upload date per link in accordance with the provisions of the Copyrights and Neighboring Rights Act CAP 242. The respondent opposes the grant of the order sought herein above via the affidavit deposed by Alex Muhanji, the respondent. Although the respondent intimated raising points of law, while he prayed for dismissal of his application with cause for want of merit, I found the said points of law technicalities meant to delay the course of justice in this case and without merit. As stated in paragraph of the affidavit in reply, I have not found any incompetency or defect on the supporting affidavit and the application weighed against Order 19, Rule 3, Sub-Rule 1 of the Civil Procedure Rules. All the paragraphs in the supporting affidavit are based on facts in the deponent's knowledge, save for information in paragraph 4 and paragraph 5, whose source of information is equally disclosed. The Copyrights and Neighboring Rights Act CAP 242 provides for protection of literary, scientific, and artistic intellectual works and their neighboring rights, and for other related matters. According to Section 2 of the Act, neighboring rights include rights of performing artists in their performances, rights of producers and music publishers, and rights of broadcasting companies in their programs and others, as is provided for under Part 4 of the Act. In SD 58-2802 of 2025, a case file of alleged infringement of neighboring rights, where Moses Ali alias Bukul is the complainant, has been opened up at Chira Road Police Station against the respondent Alex Muhanji. It should be noted that the Copyrights and Neighboring Rights Act creates both civil remedies under Section 44 from civil actions and criminal offences and penalties in the event of infringement. Specifically,
Section 47, subsection 1 of the Act provides for infringement of neighboring rights as a crime that upon conviction attracts a penal sanction of a fine not exceeding 100 currency points or to imprisonment for a term not exceeding 4 years or both. Section 47, subsection 2 provides for application of sections 44 and 46, subsection 2 to subsection 6 to owners of neighboring rights. Equally, Section 48 of the Act provides for instances where offences are committed by corporate entities, while Section 49 provides for penalties and compensation in instances where no other punishment is provided for under the Act. Clearly from the above, it's evident that the Copyrights and Neighboring Rights Act guarantees both civil remedies and criminal offences, with the sanctions falling within the jurisdiction of this court. In Uganda, the Uganda Police Force has, among other functions, a duty to protect life, property and other rights of the individual and to prevent and detect crime in society. Section 4, subsection 4, Section 4, subsection 1 of the Police Act, Cap 324 provides that effect. Police also plays a criminal investigation function. The function Detective AIP Baliruno is doing 5 SD 582802 of 2025, the case file of alleged infringement of neighboring rights, where Moses Sali alias Bidukul is the complainant at Kira Road Police Station against the respondent Alex Mhanja as suspected criminal infringer. As part of investigations under SD 58, stroke 28, stroke 02 of 2025, it is sought by the said Baliruno in his affidavit, although vehemently requested by the respondent, to access, inspect, retrieve, examine, and analyze the contents in the above 15 links to determine whether the videos were uploaded on the YouTube channels, to ascertain total numbers of views, comments, and upload date per link to support criminal investigations of alleged neighboring rights infringement under Section 47 of the Copyrights and Neighboring Rights Act. Relatedly, the respondent in paragraph 6 admits knowledge of Moses Sali as one of the many artists that have severally performed at their shows under Comedy Store Uganda Limited, an entertainment company that organizes popular stand-up comedy, musical shows at least once a week in various locations in and around Kampala. In paragraph 9 of his affidavit in reply, the respondent denied ever committing any offences against Moses Sali, alias Bidukul, while paragraph 10 and 11 detail the policy of the company regarding artists and their performances. Paragraphs 12 and 13 of the said affidavit in reply detail the royalties from YouTube and to whom the same go to upon uploading of performances on the YouTube channels. The respondents calls it greed, ignorance, and confusion for Moses Sali to take or eat their money and then refuse them to use his content on their YouTube channels. Clearly, going by the above, I agree that there is need to allow this application to benefit of both parties in this case and in the best interest of justice to access, inspect, retrieve, examine, and analyze the contents in the above 15 links to determine whether the videos were uploaded on them, ascertain the number of views, comments, and the upload date per link. To deny grant of the order sought in this application would amount to blocking the wheels of justice that are already set in motion via SD 582802 of 2025. Accordingly, this application is allowed. Each party shall bear their own costs. It is ordered. I have copies for you. You can see to it formally. Yes, Your Worship. Please. Intakaboyo Data, alias Namanda.
Okera. Boni. Just in Uganda. Otai. Kale tuli wano ku kooti kanso wa Muhanji bayingiddeko awo munda ebyokudduka sinza abyogera naye tetumanye abamawulire bali wano twagala batubuulire mu Luganda biki ebisaliddwawo omulamuzi tunaawa abantu baffe naye adduse looya otukoze otya looya waayituwaddeyo ku kantu looya bw'atyo bwayiseemu ne Muhanji soko yinde ojja kwogerera mu gumu awo wennyini wanini Yeah, tujja kuba ojiba. The orange button to start. Yep. Nange nsanyusa okubalaba kuddamu okusisinkana wamu ne munnamateeka munnange bamuyita Habwang Richardson amanya gange bampita Ssentongo Ebo nga ffe bannamateeka b'omwami Moses Sali Bebekul mu nsonga eno. Briefly ebivuddeyo mu kooti nga bwe nzize ngambagamba nti ffe omulimu gwange oba ogwaffe twemulugunya oba tubeera ba complainants then state ne taking in charge ne prosecutinga weewaawo nga ikozesa okuwabulwa kwaffe n'okuwabulwa kw'omulamuzi kye twali twasaba kooti mu nsonga eno weewaawo emaze n'ekigulantinga tweyongereyo sebo Wakasanke akira enganga ensula wabweru omuteekayo application eno omukulu tumulaba kuwana eno mulwadde omukulu ali represented bannamateeka era abatendeke nze n'omwami ono so omuntu ng'ali represented kiyinza obutamwetaagisa kujja mu kooti buli kiseera. Omukulu abakola kusanyuka TV baagala kumanya kooti eddamu ddi kubanga basomye ekiwandiikisa awuliriza wabula ndi muntu eyeerabirako ekyo nkiwulidde mu ggwe.
ate abo waneeno twava waneeno nga lumu nga waliwo ebigambibwa nti temwasasula bbiru zeeru temwasasula oba mwasasula z'omukyala wa Bebe Cool. Nyabuuza kanso tukwaniriza ku TV ez'enjawulo nange okuddamu basinkana omulundi ogwokubiri. Ekisookera ddala tulina abantu baffe abatugoberera mu lulimi Oluganda balyetaaze okunnyonnyolwa ebyogeddwa omulamuzi munda era siteepu ki gye tuddako. Ruling ya kooti engeri gyevuddeyo kati tekyasobola kubeera copyrighted eri it's a public document now. Buli muntu ajja asobola okufunako access kweyo copy bagisikaninzeeko tekyali yaffe si ya kooti wabula y'Abannayuganda bonna era abantu ab'enjawulo omuli gwe n'abalala mujja kugezaako okuba nga mugitafutirira Bannayuganda nga mugizza mu Luganda. Naye nga briefly kooti twali twagisaba etuwa olukisa okusobola okuyingira mu YouTube ya Alex Muhangi okusobola okumanya ssente mmeka zaafunye, okusobola okwetegereza kituufu ddala bye tuwaaba links ezo ziri ku akawunti ye, kuba kooti twagiwa ekipapula ekiriko links tetusobola giwabya kuba ziyinza okuba nga za bintu birala. So ne tusaba kooti etuwa olukisa tusobole okuzekkaanya tulabe views ezazivaamu, likes ezazivaamu, weewaawo ne ssente ezazivaamu. Tuyinza okubeera awo naye ng'omusajja tumulanga bwemage nga teyakolamu wadde n'ekikumi nga bw'atera okugamba. So ng'ate etteeka liwabula terigamba nti bw'oteekayo n'ofuna ssente. Etteeka lyo ligamba nti bw'oteekayo awatali lukisa, so tekimatalinga oba ofunye ssente oba tofunye ssente. So ruling y'omulamuzi ebadde etya? Ruling y'omulamuzi ebadde in favor of us, atukkiriza tugende mu maaso nga tukwatagana ne forensics department eya poliisi twekkaanye omukutu gwa Alex Muhangi tusobole okuŋŋaanya obujulizi bwaffe okusobola okweyongerayo. Tukomawo ddi mu kooti? Kati eno kooti ewedde, kati ekiddako tugenda ku prosecution, tugenda kweyongera maaso n'emisango okusobola okulaba nga tufuna obwenkanya mu kooti. Naye ng'eno yo mata ya leero ewedde, omulamuzi agidisposinze off in our favor. Weewaawo balina olukisa okujulira mu kooti esingako kuba kino kooti si yeyenkomeredde. Atulaba yalyetaaze okumanya ogambye eno kooti ya ruling ya wano ewedde, ekitegeeza tetugenda kukomawo wano nga mumaze okwegizamininga YouTube channel ya Alex. Tusobola okusalawo criminal proceedings ozikwatira wano, tusobola okuzitwala ku kooti ezivunaanyizibwako eya Buganda Road. So whichever court we may choose. Initially twali tujja mu nsonga walagira Alex Muhangi kusangula ebina Yes. Munageza mutya following up okulaba content nga ayinza okuba omukubo ya musangula. Kyova olaba twasaba kooti etuwa olukisa okusobola okwekizamininga tekinologiya walaze essaawa eno tokyasobola kukweka. Ne bw'oba osangudde servers gye ziri tosobola kujja ku servers. Ate n'ekirala YouTube is a commercial shop mu Uganda etunda music online and it complies with the Uganda laws and policies. So YouTube tugenda gisavinga court order eyo nga tukozesa forensic civil police ejja kusobola okutuwa data oyo. Ate n'ekirala sirina nnyo obukugu mu ekyo, naye abakugu ba police bajja kusobola okujja okusobola okubannyonnyola ku ekyo. Briefly nga tuzeeyoko last week waliwo akantu katono nnyo k'otaakoonako. Client wo okugaana okumiitinga Alex Muhangi nga tuvudde mu bya kooti nga tuzze mu buntu. Kyali deliberate nti yagaana oba tewaaliwo okusaba kuli fomo okumusaba okuba miitinga? Nga bw'omanyi bwe tubeera mu kooti buli muntu agezaako okuteekawo olutabaala alabe nga okozesa kyakozesa okusobola okuba nga yeewonya embeera eriwo. Nnyinza okubuuza nti gwe bw'obeera gwe nga mulabe wakulumbye nga yeeteeseteese gwe ng'okutte kasaale n'olengera ejjambiya mu kasonda togikwata. So ekyo baagezaako okukireeta okubuzaabuza kooti. Weewaawo tetujja kwekwekerera, tetwasobola ku miitinga lunaku olwo okuteeseganya, ate era twagenda okutuuka okujja mu stage zino ng'enteeseganya zikoze eki zigaanye, kuba twasooka kuwandiika ebbaluwa eyalabibwa ku mikutu ne tujja ne tusaavinga. Nze nganze omuntu saafunako formal call okuva ewa kanso munange oba newa Alex. So nsuubira ng'essaawa eno kyonna tekikyamatalinga kye twali tusaba kooti ekituwadde. Oludda luli lwakyusizza looya waalwo kikkirizibwa mu mateeka kooti n'osanga kugenda mu maaso n'okyusa looya?
okwawukanako n'emizannyo emirala ng'omupiira nti akatale kalina ebbanga nti kabeerawo mu January ne mu Gwomnaana. Omuzannyo guno ogwa kkooti okkirizibwa era ddembe lyo osobola okukyusakyusa bannamateeka nga wokola ki nga woyagala. Bangi bakyajja. Kansooka tolanyolo twasembayo ku bantu batugamba nti ojja kwogerako ne Mamizu oba ddala ebyokunywa ebyanywa mu disitulikiti olunaku olwo byasasula oba tebyasasulwa ensonga kimu eyo kati. Sinaba kufuna budde kwogerako na mukyala Zuena abadde mu mazaalibwa abadde akola charity, so tubaire tunafuna budde kukwatagana naye singa ensonga eyo ebezze ne batuwandiikira mu nkola yange eri nti ey'okuŋŋaanya obujulizi nja kusooka mwebuuzeeko. Wagamba nti omusajja oba kansolo yakyogera ebinaaba nga ayogera byanjwanjwa naye agenda wali muhanji wabadde kati bamukyusizza, kitegeeza olina okumukomyawo oba onaazeewo yakyambala. Okuwabulwamu katono, bwe tuba tusoma era ekituyisa ba land friends waliwo ebintu ebitufuga, waliwo ethics, professional conduct. Kati professional si kya bugunjufu nnyo okujwaginga munnamateeka munnange singa aba asobodde okurealizinga ensobi ye. Kansa ayinza okuba realizinga ensobi ye bw'aba nga yali agikoze era bw'aba nga akyali mutuufu obudde bukyaliwo ajja kutuwandiikira akomewo. Naye nga professional batukugira bwe tuba tusoma waliwo essomo lye tuyita professional conduct. Bannamateeka tulina kweyisa tutya, siteekeddwa kukubagana nnyo na munnamateeka munnange bwentyo. Client wo Musa Sali oba Bebe Cool yateeka Alex Muhangi mu vidiyo wiiki eyo babyogerako, wayogerako ne client wo ku nsonga eyo n'akonfaminga nti yateeka Alex Muhangi mu vidiyo n'atamusasula. We nayogerako naye alina akayimba ke yanzannyira ebigambo nakwatamu nga 3 yagamba kaba kamwako mulumalireyo era bwe gukuyiwayo ne gufulumya ebitazimba tugenda ku kibuuzo ekirala.